Okumanya abasiru nnyo, we nkugambira nti basiru nnyo, they tebasobola kweroleza. Tebasobola kweroleza kugamba nti oli omukazi ainamu emigabo gye. N'abaana abaana baffe bainamu emigabo gyaffe. Naye singa tubakwata bulungi bali abantu, bayinza okusigala nga batuwa kasente nga batulabirira. What are they doing? What are they doing? They are fighting against me. They are fighting against my sons. Mutulwanyisa n'ebizimbe bya Uganda tutuse n'okubaana batuse n'okubatwala mu kkooti. Ate yalimba abantu mbe yatutte mu kkooti yosemwa ng'atwala ni mu kkooti talina kuba administrators. Mu busiru bwammwe muwuliriza Chinene, who is there for his own benefit. Chinene was getting 20K a month from Brooklyn. How much does Semwanga get eyayita muganda wa Ivan? Gwe nkulagira nti wali abaana baganda ba Ivan basiru obwongo baabo bateeka mu mabega mu mataku. Nkikugamba. Chinene gets 20K a month. Semwanga muganda wa Ivan muganda wasemberayo ddala omuntu afune mitwa 15. Naye mulese Chinene mbu ye advisor wammwe ye abadde afuna naye namujjako ku payroll taina sente zaafuna oba director we wavao taina sente zaafuna gwe muganda w'omuntu yangambe kankwatagane n'omukazi ono naye batabani ba muganda wange tukolere wamu osanga nange nogwe kuteganye n'oli akwa advising obubi kati mwenna nabajjeko mwenna nabajjeko ani afiirwa basiru nnyo basiru. Bani badi wekwatani wagaba ne katukolagane n'omukazi n'abaana baffe we tujja okuliira mwekwataganye n'abantu abatalina magezi. They are benefiting but you're not. On top of that you want to send vulgar messages. Agenda asabe ssente Ivan amagombe kayunga gye nitwamuteeka tamanyiyo agenda amulopere nti banzije mu system abeeko kyakolawo basooke bategeere bino ebintu webitambula. Nze siri mu kufuna migawo gya kampuni eno mbu nali mukazi wa Ivan. Let's start there. Chiba nyonyolo chichikazi chasama. Nga techimanyi chefu lambu chimanyo techimanyi. Siri kufuna migabo mu company mbuni nalimu kazi wa muntu. Ndi emigabo jange wejiri. Nagenda nimva mu company emigabo jange jisigala yu. Era nga bwe bakunyonyola nti omuntu asobola okujja kuba director kuchipapula. Na ye osigala oli shareholder. Njagala abasiru abo bategeze waliwo enjawulo ya shareholder ne director. Any fool can be a director na mteka ku company. Na ye waloche waita shareholder. Nza Ivan tanzijanga yunga shareholder. Nasigala nina atanu na inga ina atanu. Era atanu gange gali yo na eke njini ngatanu. Nafane family chumanyi. Tizari ya liyo. Na executor pieti ya baga hapu. Kaza ina atanu ge. Ne share certificate weri. Nga yasa iningiwa ali senyumo. Share zeba nganti na zewade. Bu yali mkaze. Sima yali married eri. Sima yali married twice. Oh yeah so much. Do they know? Beyane binebi ntubi ya mateka. Bino si street ye, bino vya mateka. Kati bagende balope nti omukazi ye wadde shares 10 yakitutte. Bamanyi kye kitegeeza. Bagende balope bajeyo n'obujulizi. Bagende balope tebamanyi. Naye okwasoma kuba linga okwasoma. Everyone feels entitled. And a company of Brooklyn, it's not a community property. It's not a Ugandan community property. But every Tom, Dick and Harry, every Malaya, yeah, yasemenyo, but they have an entitlement. Bagenda kujja bogerere ku Brooklyn. No yali Uganda jakuweleza message. Era baboga si bonna bajja kumu entertaininga. But the matter of the fact remains, nina shares zange atanu. N'abaana bange balimu atanu. Tewali muntu nalina company eno. Tewali muntu nalina shares mu company eno. Ugandan community teyina kyesobola kukola wo. Bino ebintu bya mateeka. Mkazi aina mwatanu na abana baina mwatanu. Ta aina mwatanu ge singa mkazi wodi. Ya aina mwatanu ge nga shareholder from day one company we are registration. Memorandum of association, memorandum zona zone da. Atikoze zako na anga gundi, company zeda kuditi ya nzirina. Nga nina shares atanu. From day one 2008 ya company we are kolewa. Size wa deriru. Kati buli muntu awulira nti ali entitled Brooklyn emukwantako nnyo nti mugende muwabe olete ne evidence zo naffe abali eno bannannyini kampuni nga bwe nyinamu atane batane balinamu atane naffe tujje buli awulira nti afa mugende muwabe otherwise wemba nga temulina kyakukolawo nga muli mukwogera nze saagala nnyo bantu boogera yogera nga there is nothing you can do my friend I want you to talk when you can do something about it gende owaabe omukazi yabbye shares mu kampuni ye. Mu kampuni ya yabbye shares na neza batabani be naziba. Olete evidence. Bwoba tosobola kikola ekyo my friend sigala ku mudaala gwe gy'oba osinikira ebinnyo otunda ennyaanya zo.